abazungu bano bemulaba maguru meero balina nnyo ebigendulwa mu ssemazinga Africa, baagala nnyo ebintu ebyonoonese bwe bakolera. Sijja kulambula nnyo kubanga n'omukutu kwenkolera nagoba maguru meeru, just no bategeeza nti ye owali akavuyo omuzungu waakolera, nti ewali ebyonoonese omuzungu waakolera. Kati bw'asangawo ekintu kyonna ekiyita omuziziko asooka neyesikamu emabega, kati mmwe muziziko kwe kwesikamu emabega. Bukyanga lubanga lwa mindi wadde temuzifuwangako, ono omusajja asanze challenge mu opposition esoose for the first time okuvamu mmwe. Musoke muzeeyo akatambi emabega bukyanga Uganda ebeera ng'okola Museveni waali, abantu beyesimbye nako baali bakoze all resistance up to this time nga baganya okukkiriza nti baatubba. Mmwe mudde musoke mbuuze. Mukyakola resistance mpaka kubanga fetwamu emyezi mitono nnyo kyekigenda kuwera de emyezi omukanga tandavaako. Kigenda kuwera kubanga pressure muli bubi, ebizibu balina bingi nnyo. Gavumenti buli omu tasobola, ne baminisita tebakyasobola kwogera, buli omu asirise kale munga temukola. Resistance weri mukyagikola, ali tukyagikola ku social media kuno mpaka last. So mulina okwekubirako mu ngalo mutegeeze kyekigenda maaso mu Uganda ne ku international scene mutya. Akutisa mugambo kufa kumuno okuzalibwa kumu kubanga n'abaafa abaafire lulo si bavuga emmotoka mu Kampala si balina amaduuka. So kimukoze ky'amaanyi nnyo mukitegeere nti ebitongole bino ebigaba ensimbi zino birimu deal zitya wano wenzija wali ekinyusiwawa. Ebitongole ebyo nabo birimu babuloka ne baddiira. Kati ku ssente zino zennyini ono akawumbi ke yasaba balina maguru meeru bakimanyi nti o dictator yenna oba mufuzi yenna omufero omubbi ng'alina babbi banne nga baddana atuyina ababbi ba chief thieves babbi, kati bamanya nti wasabye akawumbi nti yes, oba wasabye obukadde bitaano nti yes, kati bo bamanyi nti bakuwa sente zino automatikali mugenda zibba tezigenda kudda. Era yonga International Monetary Fund ababbi abali muli munda mu system abali mu International Monetary Fund bagamba nti ye omusajja nasabye akawumbi kamu nti ye kati ya tugenda kukola, tugenda muwandikisa endagaano, tugenda kuwa sente zino, na ye in return fe tugenda kuwa ko kitundu kya kawumbi, ekitundu kya kawumbi fe tukyesigalize nga fe. Mumpulira bulungi? Kati ye nabanga akkiriza nti yasabye kawumbi era kali sivinze neni reality abafunyeko kitundu, kubanga bo bajja kuwandika nti Uganda bwe tujuwa ensimbi teziza oyo bad data umeta bad data tasasula mubi. Tasasula muli azamanya. Kati bali abafere abali mu IMF mwe bali aba mafia abayindi aba agents okusinga ddala abayindi mwe bali naba China abafere mwe bali mu IMF ejibu nibajikula bulungi nnyo. Kati nazino zomulaze bamuwaddezo bibiri plus kuliko red million nga 10 eza dola zigenda okudemba yaabo, ono kitegeza bamuwadde bibiri plus ekikumi kidayo mbayaye bali abafunye tulizigenda muyamba, kubanga bamanyi nti bagenda ziba. Kati ate mukuziba bo bajja kuba tebafuna mbayi na chikolo, kati mukitegeere nti baya saba kawumbi already bachikole de banga denga mayiti mubi bwasa obumbi bubiri bamuwaka kawumbi kamu banine basigaza kawumbi nenga kafu miyoni asaini zo bumbi bubiri muza mukitegeede bwe bubi obuli mu kintu ekyo temuloza ndamana basajja batudde no wabi bachimanyi to tugira muwasi ne mubi. Kati nafe katumukwata katumugenda wasabe kawumbi katukuweke kitundu kya kawumbi na yebo bo signinga kawumbi karamba nga naye asayininga, kubanga maita genda ziza Uganda bukyanga yose lutosha mtano wakali cheza mu government ye tasasula nga ko banja liyali oze mu nsiyo na bamo mainti bad data era mbita bawandika mu Uganda is a bad data company, bad data country, tebasasula mabanja ago. So nabole bakolera advantage eyo tye tumusasula tagenda kutage bo tumuwasi tagenda ziza kanafa ka tumutegere wano sunjala mu kitege nti abazungu bano mulimba mafia na mu system abachikola chimuchitegera bulungi bachikola bulungi enso bwatu bakola ebintu ebyo. So ekyo muchitegedde bulungi mukipinge one nga muwandika era njagala mweyoze okubanga omuntu yasaba akawumbi na muwako obukadde bibiri owa dola nga tebusobola kuddukanya government ye wadde omwezi jajja muli bwanguzi era temuggwa manyi musigale nga mukola ekintu kino mpaka last teri kuzikiza.